Chikola nya makulu omuntu oku nyumira oluyimba naye bofuna omukisa okufuna obuvono obuddo ye background munotegera background y'oluyimba esigala ekola nnyo amakulu musumba Joseph Ngoma sanyusa okusisinkana nange sanyusa okukula basibu omuntu abeera ne love ye ey'oluyimba naye alulaba bulabi awo mu kuluyimba naye bw'ategeera oluusi ensibuko y'oluyimba olwo waliwo otukkiriza nti bwe tusoma bayibuli bayinza okunnyonnyola ekitabo kya Matayo okuviira ddala ku muwandiisi kugamba n'otegeera ekisukka ndoza gye bayita ennyonnyola ya bayibuli n'otegeera ekisukka ku kitabo oba omuwandiisi ng'otegeera background yo ndoza wabaawo bondi esukkawo omuntu ng'ategedde ekintu ekisukka ku ekyo ky'aba yafuna so oluyimba lwaffe olusooka ku lisiti lwe luyimba olwakambeerenga naye basooke batuwe batuwe freestyle just chorus kambeerenga naye okay just chorus yal okay kambeerenga naye alabikalina maaso gyatwala obolyawo eri maaso gyandaza yeri ebyange byensaba kangume sirifa kuba ye bulamu era nnyini byonna alituusa gye ngenda mukama alindokola wow. Kambeerenga naye oluyimba luno oluwandiise mwaka ki oluyimba luno lwe luyimba lwe nazzaako okuwandiika nga mmaze okukola albamu yange yasooka nga mmaliriza first albamu yange yaliko ennyimba nga ggwe byonna mu byonna ndoza bwe albamu eyo ennyimba bwe zaavuga okumala myezi nga giijo natuula n'empandiika ate kambeerenga naye ngova ku ki anyway oyinza okujjukira environment mu wandikira oluyimba by the way ennyimba zange ennyimba zinasooka okufulumya ennyimba mukaaga ezaakola albamu yange yasooka zanviirako nnyo okubeera nga mpandiika oluyimba luno kambeerenga naye nazitunuulira nentunuulira oluyimba nga ye gwe byonna mu byonna nenetunuulira we nali ntuuse ebiseera ebyo nenerowooza okuba nga abantu bawuliriza ennyimba zange ebiseera ebyo mu kiseera ekyo nze abantu gwe baali tebamanyiiko yadde akatono nti oba mu nsi mulimu Ngoma Joseph oba wali baayo Ngoma Joseph omuyimbi wa gospel oba omuyimbi w'ennyimba eziriowo emyoyo kati bwe nnawulira nga katonda mpadde ekisa bwe nabirowooza nga mukama mpadde ekisa okubanga olwaleero ennyimba zange abantu baziwuliriza ku masimu gaabwe ku rediyo nengaba naye mu butuufu kambeerenga naani ndoza kikola nnyo amakulu okutegeera kati owulira byalowoozaako tafubutuka bufubutusi n'agwa olima ne lugwawo bugwi ne lulina background gye nzikiriza nti eba worth okutegeera oyongera okutegeera ekisukka ku luyimba olwo lw'oba onyumirwa obunyumirwa kambeerenga naye kati kikutwalira bbanga kyakutwalira bbanga ky'okufulumya okuwandika oluyimba olwo olwokubanga ebiseera ebyo nali nkyali nnyo mu mbeera oba mu moodu ez'okutuula wansi okulowooza ku nnyimba n'okuwandiika ennyimba tekyantwalira bbanga ddene nnyondoza yalinga 1 week ku 2 weeks okubanga oluyimba olwo nali mmaze okuluwandiika kubanga naluwandiika nga ate bwe mpuliriza ziri ziggwe byonna byonna tombuulira mulala kwekanga zi-inspiringa obulamu bwange zansindika nnyo mu kuwandiika oluyimba olwo mu mbeera ey'okuwandiika oluyimba olwo oluyimba kambeerenga naye katulufune omuntu kati otegedde background y'oluyimba ndoza kiba kikulu gw'osalawo oba olutuwa oyimiridde oba otudde ekyanguwa Dennis we go nina omusajja gwe njagala oli omwami yantwala njerabira ebirala byonna nansigala mu birowoozo
alina ekisa ekitakoma ekisa kye kiwonya nyabo kisumulula kizisa tekinkanika wakwata ku mukono akutuusa gyogenda mukama bwabayambye takoowa munnange talinga balala yewe namuzuula obulamu bwange bwakyuka teriyo lala alinyamba ng'omusajja oyo era bwetunulidde mu nsene yuganga ennyanja sitya kabi konna omukono gwe bulindokola kati oba sente zimbuze abalabe bange beeyongedde sitanina nyamba oli omusajja weebale omunaga weebale kambere engalaye alabika alina maaso gyantwala olwolyawo eri maaso gyangasa biri ebyange byensaba kamubesiifa kubaye mulamu era nyini yonna oyo alintuusa gyengenda mukama alindokula kambere engalaye alabika alina maaso gyantwala olwolyawo eri maaso gyandaza taata biri ebyange byensaba oyo mugambe kamubesiifa kubaye mulamu era nyini yonna alintuusa gyengenda kimanyi alindokola wewale mukama kikyo kirindisa mukama abangi nga byonna nabiyita munnabiraba kiki ekirisinga obulokozi bwe yansaasiza akasana oba kalyaka enkuba netonnya olutakoma era mukama lisigalayo mukama ow'amaanyi abagagga batamulina bakaaba bakabaka nabo basinda banoonya okufuna emirembe naye gyabula munnange mwatayamba teryayamba obulokozi buli muye yekka era oli okuyamba munnange nga mukama mukutteko bwe obulamu mwatali butiisa tebuba nassuubi nalayo obuzikiriro obutadda kitalo nnyo ekyo nakino kiwulire omukisa gwe gwagala gwomba nekuwa owirike jakuvuma mulindirire alinkolera kamberenganaye alabika alina maaso gyantwala olwolyawo eri maaso gyandaza biri ebyange byensa sezize kangombe siifa kubawe mulamu era nyini yonna alintuusa gyengenda kimanyi alindeko webale kamberenganaye alabika alina maaso gyantwala olwolyawo eri maaso gyandaza biri ebyange byensaba ab'oluganda kangombe siifa kubaye mulamu era nyini yonna bange alintuusa gyengenda mukama alindokola alinyimusa alintuusa gyengenda mukama alindokola alinsitula alintuusa gyengenda mukama alindokola okay twagala okwebaza Katonda olw'obuweereza buno kale akayimba wakayimba naye Katonda asigala kakoze waliwoekyere ngamba nti oba bwe bagamba malayika owokusatu baba bategeeza weevu eno okugamba omuntu asigala afumiriza nagamba nti malayika abuukira mu bbanga tulimulaba ng'abuuka bwati mu bbanga oba byebino ebimu ku bye tulaba nti meseji ejja neeyita mu buyisi mu bbanga bweti negenda ng'esaasaana awo nawo ndoza tulitukawo nga batubikkulira buba bunnabbye akayimba kamberenga naye musiki wono bw'omuyimba nga ggwe omuntu otuula naawe joseph ngoma n'adda wali ne musiki n'adda wali n'obeera faaniwo nga weewuliriza n'onyumirwa oluyimba nga ggwe bo eri abagamba nti bwe mmala okuzifulumya zibanga mpulira nga mbanga eyejeko ekintu nti bantisibutisi bubaka n'ekiteeka wali yes bwe kibeera ye era tekyebereka
Yes, bokolo nyimba kati nga zino oba bokolo luyimba ngolo ekitufu owulira nga oweuse bomala okuderivalinga obubaka oba bomala okurikodinga oluyimba olwo n'oluta naye era naawe weenyumirwa wabaawo ekiseera kiseera kituuka nga owulira obubaka mu luyimba mulumu ku nnyimba ze wayimba obwetaaga era ebiseera bingi byentuula awo ne mpuliriza ennyimba zange yadde ngaffe abayimbi kitukalubiriza oluusi okuddamuko mu muziki waffe n'otuula nayo n'owuliriza ennyimba zo n'ebiseera bingi byentuula ne mpuliriza ennyimba zange kati ng'olwo waliwo oluyimba olw'oli mulaba oli mulaba waliwo ekibuzo nnyinza obutaagala nnyo kisembeyo ennyimba zo naddala albamu eyasooka oli waliwo gyetubeere oli yagamba nti Joseph alinga eyeetikkula ennaku yonna gye yali yayitamu n'agirapinga mu nnyimba okuva kulusooka ku lwokubiri kugamba ng'olinga eyeetikkudde ennaku yonna n'oki n'ogamba naye kangiteeke mu nnyimba buli kye nayitamu buli kye neetikkidde emyaka okuva obuto bwange kambiteeke muki bwekyali kitufu era ndowooza bwekyali by the way yayogera mazima kubanga nze nali nnoonya mu bulamu bwange ebyo byonna nga bwobiwulira mu nnyimba zange kati ebyo byonna byali munze byali kunze nali mbyetise nga sinnaba kuyimba nnyimba ezo yali mutuufu okwogera bw'atyo waliwo abayimbi nga yeetikkulira ddala ekyo kyabadde yeetikkidde ebbanga byeyeetikkidde emyaka byonna nabiteeka mu luyimba firingizi zaabyo byonna mu bufunze kitegeeza nti wali oyimba ggwe kennyini eri abambala obulamu bw'abantu abalala ne wali oyogera ku bulamu bwo bwennyini bulamu bwange bwennyini bwe nali njogerako ekituufu wali bulamu bwange bwennyini oli mulaba ajja atya mu bulamu bwo oli mulaba oyo kati oli mulaba oyo ajjira ku albamu yange eyasooka y'omu ku nnyimba ezaasooka ku albamu eyasooka oli mulaba oyo ezimu ku nnyimba oluyimba bwe ndulowooza nzijukira n'ebimu ku n'obumu ku bufo ebimu ku bifo gye naluyiizanga kati olwo nali mazze okukola gwe byonna mu byonna nga luli mu kitabo wali luwummudde olusi sente ezirikoodinga ennyimba ezigenda mu situdiyo teziriiwo naye nga nina okukkiriza tiluliwo olwo mukama n'ansaasira ate nga mpulira nga byali biro byange mu kiseera ekyo nali mpulira nga tho sente tezaaliwo n'abantu ab'okuyimirira nange mu kiseera ekyo naye nali mpulira nalinga katampulirenga mu kiseera ekyo kabula katampulirenga kugamba ndowoozenga nti katonda natera okubaako kyakola walinga alengedde ku breakthrough nga mpulira ennyimba zino nnyimba ziri anointed zinkolamu omulimu nga nze zinva ku mutima naye nga naye wadde abantu tebaliwo mu kiseera kino yadde ne bennyimbira ku kyalo ne bakuba engalo ne banyumirwa nnyo bakuba bukubi ngalo naye kanyimba ennyimba zino kanyimba ennyimba zino kyeza bw'ogamba nti oli mulaba wali gwe kennyini olinga eyeegamba era ninga eyeegamba ennyimba zino nasooka ekituufu ennyimba zange nasooka nazeeyimbira nga simanyi nti nziyimbira abantu kumbe waliyo abantu bangi ndowooza n'ekigendera ky'omuwandiisi okulowooza nti alina baagenda okugamba kyalibadde kisinga kukola makulu ebigambo ebyo bisooke kukola makulu mulamuwegamba kakati bwewagamba nti oli mulaba katufune oluyimba oli mulaba okabye mmanyi okoye mulimu nayo olina obulumi ebintu kati byakyuka tobitegeera naye lindamu ebizibu byona byo byayala abaana b'abantu yabasukkuluma olinga atalina muntu ayinza kuyamba mu nsenenene luli abagwangamu amaanyi bwe abalaba nga nobawo obujulizi baddamu essuubi nabo kati beebuuza nti nowabaaki embeera gy'olimu ekunyiye era kati otambula weemulugunya olugendo walukoowa dda
ate ne goro lyayita mu muliro kuba gutinte joli agayanja ogasanga ogayitemu abiwe ndoli mulaba mukama ate yagamba tali kuleka oli mulaba mukama we mulinde tokaba tuzirika akulaba era kumanyi abakusekerera balaba abakuvuba bamenyi b'emitima tobakuba tuyomba naye yibirira olabe mukama bw'alokola ono mukama gwegamba mulabye ng'alwana entalo walinda bwe batagambe abasekanga nti naye olina katonda talimba ono mukama teyejjusa teyerabira abantu b'ensozi guma omwoyo gamwama Sidia Mulyo gamba Yesu yakuleka na yenze nchimanyi na wataba bizibu te wababu wanguzi Mubizibu omanyi akwagala Munono kabyanti ye muno ddala Ze polisi yatukwata kolumu Kololwe namanya nti mukama afayo Kale togwa musubi Mukama akola ne mukasera kasembayo Daudi yamuonya Goliasi ate ye Danieli yamuonya mpologoma amanyi olumwa na Yesu olibe ebbanga lyonna naawe alikuonya oyo yawonya omusajja Yobu manya nti mukama takira ate era atakerewangako okukola wabula mu biro ebituufu owowe mudde ye mwakolera Jukiro olabe mukama jakujje wala etandika na bino byolaba ng'ebinene alibikukunusero lyerabira kati mukwano ddamu amanyi totya mukama alikumpi naawe olwo obujulizi byonna byolaba olijulira nga tenze mpona mwesigo yagaba essubi okutali buyinike naye obuwanguzi tunuliro yagaba atasasula busa mulaba mukama gwe mulinde tokaba tuzirika akulaba era kumanyi abakusekerera balaba abakuvuma bamenyi b'emitima tokaba tubavuma akulaba era kumanyi Olimulaba talala Okumanya oluyimba luno Olimba Okumanya oluyimba luno Lwanva nnyo ku mutima Lwanva ku mutima Luza Lumu ku nnyimba zange Zindubirawo ddala okuyimba In fact Wait Lwolwawo okuyimba Myaka di Kapakati zine nnyimba za myaka kumi na kumi n'ebiri emabega Tuweze Kubanga zine nyimba nazimba bili mwenda. Zigenda kuweza emyaka kumi n'ebiri. Lwaki luli mwezi zolwawo okuyimba? Kati abantu bano ab'omu kibuga tesitera kubayimbira nnyo nnyimba zino. Naye luno lwe lumu ku nnyimba ze ntera okuyimba mu byalo eyo munda. Abantu b'omu byalo bawuliriza ennyimba zaffe okuva ku lwasooka paka kulikola ki? Era bazisaba nnyo. Kati oluyimba waluyo tasobola kuvuga nga toluyimbi. Twagala olimulaba. Lwaki ku playlist yo mu kibuga terubaako nnyo? Kakati nze bwe baba tebalunsabye seetawaanya okay. Kubanga waliwo ennyimba ennyimba endala nnyingi eziri ku front ezili mu maaso ate nga nazo zikoma ku mitima gy'abantu okitegeera kati zino ze zimu kuzikoma ku mitima gy'abantu naye ate zo ziri ziteeka ku sekendi kati niwuni mukama mulungi oba nduyimbye ne ndumalako nga kitera nduyimba bwoba jukira oyinza obanga omaze ebbanga kinga toluyimba myaka really kati nyinza okuba bukyanga nsembeyo oduyimba bukyanga nsembeyo oduyimba mu bantu abalunsaba nti ffe twagala olimulaba naye nga ate lwe lumu kuluyimba in fact ate ekyewunyisa
lulumu kuyimba lusanga mubafanizi nga chikumi bensanga mu wiki oba mu lunaku lulumu kuyimba lubagamba oluyimba lulimulaba bwendu buliriza nzira mama nendoza mubayimbi chiri comment yali luyimba lubafulumya nenga ate mu ku list ya nyimba zoyimba tetera kubera oba music wa mu abanyuma nnyo kuuliriza aha okusinga okumperforming olulumu kuyimba zo kuuliriza obuliriza njala kino kibuzo nkibuulizeewo nga tetuna bagenda kulimba tugenda kugenda tombulira mulala aba nalala abayimbi katika olukwa tuli mu gospel waliwo kati njja kwejjawo nga sozo omuyimbi oba muwandiisi ndete sozi owamawulire abayimbi nadala aba gospel batandika nga bayina music gwe bayimba one omukkakkamu two akwata ennyo ku bulamu bw'abantu abuwulirira awe essuubi agumia ne bamuvaako ne badda ku music owookukyamula obukyamuzi kirabika nnyo nga batandika nga bakkakkamu ne bawunzika nga bakyamula bukyamuzi bantu kuvuga bantu mu kukyamuka mu kuzina mu kunyumirwa okwo bwe kutyo dhani okubuulirira okwatandika lwaki oloza kiri bwe kityo kakati ebimu ku kozi yekyo oba kubireeta ekyo nti mulembe emirembe jinenge jijja jiwanyi singanya jijja jiwanyi singanya emirembe jijja munsi okitegeera temusobola kubeera mu mulembe gumu oba mwa kugamba nkola ya mukama mu butonde nduza mukama bwatu buyakola ensi ye ebintu bikyuka kakati abantu bawangulwa nnyo emirembe abantu balina obunafu n'emirembe nti kizibu nnyo abantu nga ku kikumi osangako abantu bataano bakumi abasigala nga bakyakola ekintu nga bwe bakitandika omulembe nga tegukoze kutya okirabamu obunafu kirimu obunafu kubanga oluusi emirembe gino mu kutambula n'emirembe jitujja ku meseji jitujja ku mulamwa kakiringa nze bwonansanga ng'ate lwaliro nkubalaga nze eyayimbanga ennyimba ezikoma ku mitima gy'abantu naye nkuba akafaananyi n'okuyingirira style ya Levickson yes nkuba akafaananyi nga era olaba nti mba ngenda kubeera jajiti abantu bennyini abangoberedde bukyanga ntandika abazze bagobera ngoma Joseph abagenda kunja ajinga nti Joseph yabadde ki olaba bwakyuse n'omulembe naye nzikiriza nti then ne bwaba ngoma oli asoose n'owokubiri bwe besanga beyitako era abayimbi bangi nga kakati bo tebasobola kukiraba naye fe abawuliriza ennyimba zaabwe oba abantu abawuliriza ennyimba zaffe babeera mu mmotoka zaabwe omu nga alina abayimbi babiri naye nga bonna balina erinnya limu era waliwo yagamba ndoza nali ku season eyo n'agamba nti njagala omuyimbi bwati naye njagala oli omukadde saagala ono omupya oli akugaana okugamba nti ono ogundi gwempuliriza ow'emyaka giri singa bamaane basisinkana nayo bayinza okwekuba omu ku bo bawafaawo omu ng'oli afudde kubanga tebalina we bakwataganira okusinziira kwona aliwo kati n'oli yakola ki ndowooza nti ate tuteekwa okunywerera ne ku mirandira oba ku misingi kituufu okubeera modern kiba kirungi naye okusigaza values zetwatandika nazo lwasigala tukyakola amakulu akayimba bwewaba waliwo ennyimba zo ng'omuntu lwenzikiriza nti luyimba lwange lwe luyimba olwatombuulira mulala bambi tombuulira mulala ova ku ki waaw tombuulira mulala ezo zonna nzijjukira zijjiraawo mu muudu eyo ey'okufumitiriza ennyo ku bye nayitamu ku bulamu bwe twayitamu bwe twakula tulaba embeera n'ebintu bye twasisinkana mu nsi nga tutandika okutegeera kakati era zonna zijjiraawo mu olimulaba mu muudu eyo tombuulira mulala najja tobita era bweziwuliriza ennyimba ezo zonawulira nga omuntu kugamba ne bwoba tomanyi ngaoma Joseph
bo one of those songs oliyanga omuntu yayimbe nyimba zinateko kubanga ina weyaita aina embera muyazimbira aha tombulira mla najukira najukira bintu byo najukira ningana ye nino bulambu naitamu lwachi obulambu unombole kaulesi ne siwogera ko atenuze saa ina na chiruzu saluza binji mukuyimbe nyimbezo kati birowoza kati binji bitegedde kati nali simanyi nti muntu oyimba oluyimba ngo inayo waita nosanga nomulala yakola ki ngawo yaita nibi munyigo omutima nze nayimba byange kuza nti mu African setting oba Uganda setting tusinka na environment yemu tuli emmere yemu enjuba egwobudde bwebumu tuyita mu mbeera ze zimuso ogenda okuyimba kyola nti era nandisabye ennyo nti oba abantu ba concentrating nnyo mu kutuwa stories zaabwe okufaking obulamu ne bagezaako okutuwa obulamu obutali bwabwe obulamu buno obubwo bwe bumpa essuubi bwe bumpa amaanyi kubanga oba oyogera ku kyewalaba Pawulo yagamba nti yali Pawulo nti njogera bye nalaba si bye saawulira nebye nze ndowooza nti abantu ogenda kwekanganga babondinze nnyo n'ennyimba ez'obulamu obwo bwennyini okusinga oluusi okulowoleza obulowoleza abantu abamu ekibatawaanya batya okubuulira ku nsi oba ku bantu okubuulira ku bye bayisemu publicale bibaswaza liki naye waliwo oyo yakola kakooti kankomako nnyo yagaa totyanga kwogera oba kweyabizamu ebyo byokoze eki naga nti ekyo olunaku lumu kigenda kukuyamba ate kibeeko n'omuntu obulago kiyamba akayimba ako Dennis ntera nnyo kutawanya omanyi nti njagala nnyo kye bayita freestyle nga tetuluvugidde mu beat daladala tusobola olufunayo waakiri verse tusooke tugifune mu kufumiintiriza okwo kubanga ne bwewaluwandika terwalina bivuga naye obulamu bwewalinamu oluyimba olwo nga mulimu olwendoza ninga oba waziwandikanga n'okaaba n'okaaba nze tombuulira mulala abanga agatombuli awali Yesu wange oya that feeling zokutandiko tegeresi safuna sanyu na mirembe kubane bena sanga otebali na sanyu amazima mama ne baganda bange nasanga mu nseno wamma mu mutima ne nebuzanga nti oba taata yalagawa okulya n'okusoma kwaffe nga mama yafayo kale ngakola nnyo alabe nga tubaawo n'atunyumiza olugero lumu mama titaata tuzaala yadduka mu biseera by'entalo ng'aliko abamuyiga nalaba maama bw'afaayo nalaba maama bw'adaga anti ng'ayagala baana be tube n'emirembe naye yadde maama yafaayo ye mukama yali yatumanya senga teyatumanya okufa tetwandikuwonye twayita muliro agayanja aganene ne tusaabala naye mukama yabanga wamu naffe era tebyatuyinza nze tombuulira mulala awali Yesu wange oyo akuba ekkubo we litali alwana entalo zaffe mulwanyi w'amaanyi nnyo talina ye kimulema bw'omuwa ebizibu byoye mukama akuwamu essanyu ogw'omuyaga gw'olaba bulikoma tegukukanga muganda wange bambi todduka tova mu lyato ojja kufa bwaligolola omukono gwe Yesu omuyaga guliteeka guma essanyu lirijja n'eryato lirise tara e
da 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 amaziga nena kunebisembera natulanga nensirika bwenti nga naye si miyembe nga mama akeera kulima okuva ku makyadda mu kiro alime yaffe n'alime y'abalala akasente okusoma we nabeeranga eyo ku ssomero ng'abaana balina emirembe nze nga buli kye neetaaga maama nga ndaba bo bukirina nabeeranga eyo mu kuzannya nga mpita mbikomera nga mulingamba twalya kiyeffe enkuba bw'etonnya mu kiro maama mwenna ne mutoba emizigo ne gibanga eddame nga tegyonna mikadde obusungu bwannumanga ng'endwadde zinneesibyeko lumune mbuusa maama nti nze lwaki okulwala lwala naye mu bwavu obwatulyanga oo oo sozi mu bwavu obwatulyanga n'endwadde zaalumanga labeera mukama yabanga wamu naffe era tebyatuyinza nze tombuulira mulala awali Yesu wange oyo akuba ekkubo we litali alwana entalo zaffe mulwanyi w'amaanyi nnyo talina ye kimulema bw'omuwa ebizibu byo ye akuwa mu ssanyu ogw'omuyaga gw'olaba mu nsi tegukukanga muganda wange guma bambi todduka tova mu lyato tova mu Yesu waligolola omukono gwe Yesu omuyaga guliteeka weguma essanyu lirijja guma n'eryato lirisiaojakwonoona ojja kukola ebyanalunga eyakola mpole nkolanagotta amayuni obulamu bw'oyogerako nandyagadde kuma kyali kyalo kyekyo awali firimu eyo yonna baga firimu y'amasasi firimu ey'amasasi yali mu katundu kyako kubanzikiriza nti omu ku batinza okuba nga balaba sho eno wonna waba asinzidde era ayinzaganaga nga nze mujulizi nze mujulizi oyoyoyo twamulaba ng'ennaku emulika eyo zane lumonde n'atukula kitundu kyekyo kyokulidde nnufe tebatuzaala wala nnyo kaalo bakayita namalere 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 ali mu Wakiso district luliedde nnyo yabanga mpigi namalere ng'okutte Hoima Road ng'okutte Masaka Road n'okwata mpigi okwata Bombo Road Wakiso nga munene n'ovuga kilomitazi ziringa 8 okuva e Kampala mpaka wali ekawanda mpaka wekawanda kati awo ekawandawo blanchingira no waliwo ekikubo ky'ettaka awo ekireega paka namalere kiyitamu paka mu Kiteezi Kabaga mpererwe ya namba nya bwana ngoma nze njira ne neetabula neŋŋamba njogerenga muwandiisi njogerenga muyimbi njogerenga mukristaayo njogerenga munnamawulire yonna waliwo abayimbi abayimba abantu bye baagala yes n'abayimbi abayimba abantu bye beetaaga bintu bibiri byanjawulo nzikiriza nti olumu abantu bagwanidde okufuna ebyo bye beetaaga okuwulira okusinga bye baagala okuwulira omuntu bw'awulira music wo awulira ng'oyimba okutuusa ku muntu bye yeetaaga okuwulira yes oluyimba lwa tosala musango bwe bulamu abantu bwe tutambuliramu naddala mu lugendo luno olw'obukristaayo nzikiriza nti twafuuka lulumu kuzindwawo okuyimba naye oba olwo oluyimbayimba koko bamanyi oddunsala eyo n'endudde ogiyiga n'oludoojiga naye nzikiriza nti eyo yemu ku ddoozi abantu gye beetaaga okuwulira kubanga tutambulira mu kulamula buli kaseera mazima n'oli n'agusala n'agusala n'otunuulira asala omusango n'ogabatambulira mu kusalirangana misango kakati ono asala omusango bwe tunaamuteeka mu kaguli nga yaavunaanibwa anaasimattuka atya ova kukyokuwanika tosaba bali baleeta omukyalo omwenzi
Gava ine chigendi vyochomu kubama inja. Bamulita masuga mukama wafe Yesu. Amali gobe mchibia. Aha. Elaba ali bamwesi unze nyo kumuta. Bakubanga nufana nyinga wala bamukubia ama yari wali. Atonya musaya agwawe aweddewo na ye Yesu yene ye kutamira wansi na wandika na baganda atachikolanga ko aba ate yabalaba ko basenvula obukumu aba abakulu bakabona abakulu abo buyinza bebasoko kutambula je nabo buyinza benyine twali yasigala wona bali bononi ule ova kuchi olwakati to salamu sango Olimbulu oba waluwe yali akuli obubinga akulima mpindi ku mugongo omanya abayimbi tuwanira mu nyimba abayimbi tuyombera mu nyimba onaga nti yangoze bwati etakadi ngira mutakali yange mpapeni yawo no lupapula natandiko kulukunya bwina oba waluwe yali akulima mpindi ku mugongo no mga mkulu pola mpola tosala timusalanga musango kusi namwe gulemo kubasalirwa kati atera nintunulira Never Nabu Uganda, Giriba Sariangana, Missango Muchiachi. When Nabiga Tagata never Ganda Okusari and Missango Kunji Muchiachi. Eh, Ochidaba. Na, and I am Munechi. Yo, Omosang, when I can mini atambria Mukonona. I know, can you say Nabi Mumani Konga Sibirunji, Chokati Nayakorachi? Nayas, I never commented. If you remember, could never cone. Nipandi kan tosala musango nawe toli gusalirwa dens tosala musango relaxe Obero mukunye bazama nawechi eh bangi atotujukiza maweje benango musajio kina muno nyako ogambo yagala mukama Na yola bikolimba Posawala kumwagala Gatenzo usali na musango Manyanti mukama kuyagala Yasonyi wabona benenya Na ye kwa tendaba Basonyi waboku vama india Amazima tosawala kwagala mukama gotala basozi Ganza kurio kumbi Uganda o ondaze uchayi Chavi jukila no When nakoro uruji Wanja gana webali nyo Ayo when nabawu kamao Wancha wakalori mchai nyo Echibichimu Echukwela vizeli runji liona Wachu tonjukida Elirunji yawalaba kujendi Kwa nobo saba Burira wene nyaburi chisera Kuba kafana nisenga mukamana ye yali akowa Atulazo mukwano na yefe tulaze uchayi Tusabya tusasire na yefe tetusasira Sozi tosala musango nawe toli gusalirwa Omanyi kyosiga ate nakyo kungula Yagala balabimu Ina masembe zenga Amuze muyambe Tumule kakuli ya dala Munange tusala musango Nawe toligusalirwa Omanyi kyosiga Ate nakyo kungula Yagala balabimu Ina masembe zenga Oya uze muyambe Tumune kakuru ila dara Ta, ta, ta Dennis Ono usabi angawa kuru wa nage chifu Dennis Okukola uvisi chirungi Na ya yononyo tumusonyi wenga Dara Ngera mukama Weya tuangala fawa yonona Atino Ingera mukama Weya tuangala fawa yonona Banangu Lulo londo era bidesa Ne chibera Chibera walo nyibanga
gwawo kuziyimba teza myaka mingi mabega ngenda ku dance practice nge ne mutoto ngenda kuyimba zisitira kuyimba eh ngenda ku dayo ngoko si kirungi nayo nonye tumusonyi wenga ah boya twagala faba yonona eh abo yonna olaba abo nonye mukama bagala ye naye lwakuba nti ne sitani tabali mirembe njia kunda yu mija mtoto ina nyimba nga mekazo recordings kakati nze ntedu gamba bantu tisina nyimba nyingi nyo na kumanti nyimba zange zi sound inga nge nyimbe nyo nyingi nyo ila bantu banji baluza nene nyimba nyingi nyo nene nyimba ndoza ziweze kati kumi na mukaga zoka kumi na musanvu zoka Zoka muganda wangi. Lwacho lwa ufulumia nyimba kubanga? Omuntu wa kubanga wafulumia albumu ye ya soka mubili muenda. Bili muenda, bili kumu. Oliwa yali gamenti wangu kwa daba kala alua ainzi banga yali tuwa day at least after every 2 years. Ne, lwacho chukoli ya kupese. Kakati ila nti lugamba haba na maulile na haba imbi kwandu jange nti nze yenze. Waliwa ate gwechita inza kukulida, gwechita jia kukulida. Anga ngokusigalanga muyimbi mulungi wa amanyi aina kubanga enyimba nga fulumya etakera katinzi simanyo bani nabu nafumucho kubanga obanga yala nnyo mukukola chi mukutula kole chi ne chensingo kulwana ko nze chensingo kulwalanga chikulumbula mu bwange kwe kukakasa nga mukama nyamba bululimba lwenyimbye ni lubanga lusobola okuweereza eri omutima gw'omuntu eri obulamu bw'omuntu ndoza obukulu bwenzo banga si nnamba ya nyimba. Aha. Okay. Yes kubanga nyimba nyingi mu gospel naye ziweereza ntono ntono ziweereza ya yeah. Okay waliwo oluyimba gwe munnange actually gwe munnange njagala ntandike na kibuzo kati wano I have activated the button of being a journalist. Gwe munnange olwa gospel. Ne gwe munnange olwa secular. Sagala kwesa kigambo lwansi. Oli agamba baba bali mu taxi na gamba na ba music yego bayito wensi. Namba kati oli kyabaka omusabaze kyabaka nti owaye. Enyimba zonna otukubidde za so tukubidde za nsi. Chavamu gamba nti Yesu olweggulu olutambiru liludda oluvudde muggulu kubanga bwagamba tulinenge je tukya ulanga tugamba nti bano baba eri planeti ndala bayina je bavant fena tuli munsi ndoze nja olokuba munsi nenga tuli bansi yes ugoroze chikambe chitufa chali bade chokwesa chali bade chimu na limpide ka bayimbi abandala abasekula nga bakayana nti tubaula tugamba nti kati boba no ba bansi kati abata abansi baba baggulu abata babansi abata babansi era mu okusinzira mu Bible nduza baba baguru Yesu yenyini yagamba ndi tuli munsi nesinga abensi naye tetuli bansi ya tetuli bansi naye tuli munsi okubulirira okwekisumba kubanga atera ku nkomero abantu bantu tulina bakwana nga tu ate sibayi wakya abantu bensi tebakyagala Bala bila denga ababa se sodde na ye ndoza mukire yokwagala yokwagala nokusembeza abantu nga Kristo bwali nti ate primary target ye bebo ndoza we sana we kigambe kirala ekigamba abayi atuli basatu wano ekigamba ndoza nti ha kigamba chadi gambe kitya abayimbe nyimba ezitali owa myoyo oyogedde ezitali ndio za myoyo ateka kati ndo cheunyisa nabo bennyini enyimba zaabwe baagala ziteeka mu kategori enyimba ezikola ki ezili owa emyoyo kale tuziyite ezili owa emibiri kati sagala tugende nnyo mu byawandikibwa kubanga atera nalirese ekibuzo ekirala nyimba ndyoyeza za mibiri okay nyimba za mubiri naye ate bwe tugamba Bible bwe gamba nti emibiri gyaffe ye yeekaalu ya Mukama omwoyo mutukuvu mwatuula
then omubiri gote yali bade nayo once in a while or sometimes target kubanga ne omubiri nako kutekedwa okuzimbibwa kuzimbibwa oluti bayinza banga bakuzimba bubi bubi ya okuzimbibwa okuzimba emibiri si kye kibi naye ngeje gizimbibwa ndoza ate ku nkomere wa wendeta challenge eri aba abayimba oba abawandika music wa gospel bali owa muyoyo nayo miyoyo gino bwe kijja gitula mu gitula mibiri omubiri guno guzimbidwa okubeera receptive eri omwoyo kubanga ku nkomero omuntu bwana wayo noona omubiri gwe nga aguliisa bubi takukozesa exercise nzikiriza nti ate ogwo mubiri omubiri gulina okuteekebwateekebwa obulungi nga bwe guli nti gutuula mu mwoyo nolwekyo tetubatongoza nnyo nga abalyoyi ba mibiri kubanga ate n'emibiri tugivunaanyizibwako ab'emyoyo tuvunaanyizibwa ku mwoyo nali tuvunaanyizibwa mubiri ina kyembikuliddwa mu ttooko shedo ina kyenfunye wano nja kukikola w'oluyimba ndoza wategerekese kakati tubadde kugwe munnange I think gwe munnange owuwo yafuluma okusooka ow'omukwano if I am not mistaken owomukwano yajja ngono wanga baddewo emyaka jigena mwetaano kubanga yegwe munnango wange aliowe emyoyo yafuluma mu 2014 awo ya remember 2014 ono owomukwano namuwulira jjo juzi wano nakolayo emyaka oba yakolayo omwaka gwawira bamukuba omwaka nga gumuli bakola ki tewawuliranga kiina engeri gyekiku affectinga abantu okutandika okupasiving okugabana message yo mu ngeri mu approach eyiyo ne approach endala kakati ebintu ebyo byonna nze ng'omuli ow'emyoyo olw'ekisa kya Katonda waliwo ebintu by'otunuulira mu nsi n'obirowoozaako kuba kakati nagaa kakati bwe naavaayo mu shuwinge ate n'ekirala amateeka agaffe wano aga copyright gakyali manafu nnyo okugyako okudda mu mikutu gy'amawulire okulabikira mikutu gy'amawulire nemulepuka neŋŋamba naye n'ekirala ate oba oliawo omwana ono nnyinza okubaako engeri gye mubuulira enjiri okuyita mu luyimba olwo bwe muleka okitegeera okusinga lwe naavaayo tukole tutya omanyi gospel music ono omulaba tulina obuzibu abayimba gospel music ali ku level nti we are doing ministry tukola ministry tukola buweereza si bya ssente kati bw'ovaayo ne bagaha pastor balokole batabuse ku ssente wamulabye Joseph Ngoma bali mu kooti nabo banoonya ssente bakola ssente okira neŋŋamba naye nze ndi nnyanja kati nze kanneeteeke mu kifaananyi ky'ennyanja nnyanja buli omwajja n'akola ki n'asena kutekalira okira sijja kwetunuulira nga kagundi akadomola akakalira yeskyonkyagadde kakati ova kuki okuwandika gwe munnange yegwe munnange oyo yegwe munnange yegwe munnange oyo kyantwala ebbanga nno oluyimba nalwandiika juzi mwaka gwali mwaka ki naliwandika ndozera mu 2014 lwajjanga singo nali ntandisa okuyimba ennyimba singo nga sikyakola album kakati najjukira stories maama zeyanzinyumizanga ez'entalo maama wali maama gyali nakuba abasinga bamanyi yafa era nina abantu bangi abakuyapambe ennyimba zo zituwa omukisa nekikoze bubi nnyo okubanga maama taliwo ate nonanga abamu mbalekerayo naye ndowooza oba waali tuwaddeko access ku maama kubanga kyalina story maama waali kubanga ennyimba mpeza ennyimba nga 2 nga njogera ku maama naddala ennyimba taata naye gyali ate ekyewunyisa bonna gye bali taata wange ali kisolo eyo ali bufumbira eyo ekisolo ndi musajja mwesitaana taata wange baalabaganira ne maama wano mu Buganda ne baagalana ne batuzaala naye nga taata wange yali ava kisolo tusibuka kisolo eyo tukulidde wano mu Buganda olulimi twogera Luganda olufumbira tugwamu lugwe tetulumanyi gwe munnange kati najjukira entalo ezo maama zeyatunyumiza abanyanya bakwatanga abakazi abalina embuto ne baba baaga ne babijjulamu bibiri ne babajjamu abaana kati najjukira ebyo neŋŋamba naye
katuna nga mukuru uli omukwa abo bibali iza ate nali lubuto ebise mama yali lubuto lwange ubisere ebyo Dennis